Esha Musharraf Ssaabaminisita wa Misiri eyakwasa obuvunaanyizibwa buno mu mwezi ogwokubiri omwaka guno agambye nti embeera egendedda mu nteeko mu Misiri wadde wakyaliwo obumulumulu oluvannyuma lw'okwekalakaasa okw'amaanyi okwaliyo. Okwekalakaasa kuno kwavaako Pulezidenti Hosni Mubarak okulekulira entebe gy'eyali amazeemu emyaka egisoba 20. No, the situation is very normal in Egypt, as it, usually after revolutions, things, people are anxious to achieve all their dreams, but Egypt is a great country. Sabiti ewedde waaliwo olutalo wakati w'abakristaayo n'abasiraamu olwabalukawo mu Cairo abantu ne battingana. Agamba nti abakola bino bantu abaagala okulowoozesa ensi nti mu Egypt teri mirembe n'akamu. Who wants to show that the revolution failed? The religion is very deep in there and inside, and people trying to use them for that. But actually, people are very peaceful together. This is something that is strange, something that imposed on the Egyptian society. Omukulu ono akuuma ntebe okutuusa lwe wanaabaawo okulonda kwa bonna gye bujjako. Olwaleero wakogerako ne Pulezidenti Museveni ku nsonga yo mu Gakiira. Gavumenti ya Mubarak yali eriko endagaano gy'ekoze n'amawanga agabana omugga guno kyokka ng'abantu tebagiwagira. Sharaf agamba nti mwetegefu okugonjoola ekizibu kino. Ekiro kya leero asuubirwa okutuuka mu Ethiopia ku nsonga y'emu eno. Ekizimbe Sharaf kyagguddewo kigenda kuyamba ekitebe kya Misiri ekololo okugaziya emirimu gyakyo.